abasawo ne banyawo tuli ku kitundu kya kubiri tulina omugenyi waffe atunyonnyola ebintu ebyenjawulo ebyafaayo ebyaliwo edda ssettendekero wa Buganda eyasookera ddala mu abasinga tumanyi Makerere aba abamanyi Muteesa University kwegamba ffe tulowooza wano jjojjuzi ku mirembe egy'abaami bano abazungu nga baakajja n'ati batutegeezezza nti aa kyeyongerayo bassebo ne bannyabo tuli ku kitundu kyakubiri naye nga tuli mu kutunuulira ebyafaayo ebyaliwo mu biro biri eby'edda ate era tujja kutunuulira ebyafaayo by'ekika ky'eŋŋonge omugenyi waffe oba omusomesa waffe gwe nnina leero ku kyoto kyenju n'okumanya ira ebintu biyitirivu nnyo era mutendeka agenda kutusomesa ebintu ebiyitirivu ddala gwe kikulu kya byonna kubeerako ate n'obeera ng'omanya ebyafaayo ebyaliwo edda ebyafaayo bya Buganda n'ebintu ebirala biyitirivu n'olwekyo neeyongera okubeera nga mbagamba nti emisomo gino gikutuusibwako abantu ssekinnoomu beera omu ku abo abatuyambako okubeera nga naawe ovujjirira emisomo gyaffe ng'oyita ku nnamba yaffe gye ntera okubeera nga mbalekera eya 0773 276 21 abagenda otuyambako okubeera nga tukwata vidiyo vidiyo ezo twagala abaana basomerenga ku bintu ebyo kubanga emirembe kati gyakyuka ate eri mulembe gutambula gudda mabega wabula tudda mu maaso kitegeeza abaana baffe bagenda kutandika okusomeranga ku bintu ebyo bye mulaba bye tuta n'olwekyo ebyafaayo ebyenjawulo abasomesa tubalina era tugenda kubeera nga ffe tukola ogwaffe ate ogw'okubeera nga tubaweereza n'olwekyo gwe beera omu ku abo abavujjirira ebintu byaffe naye ng'omusomo gwaffe ogw'olwayo gukutuusiddwako ate omugave munnaluwero ow'ensonga mu kibi Franka naye nga naawe kyayinza okubeera omu ku abo abasabo ne bannyabeera ebintu biyitirivu nnyo nnyo bye tugwanira okubeera nga tumanya naye omutawaana gwe tulina abantu baffe abamu ebintu ebyokumanya naddala ku bukalu lwa Afirika wano ewaffe gukyali mutawaana naye tujjagezaako n'abo abawuliriza okulaba nti nabo babimanya babitendeka abaana ebyetaagibwa ate okubeera nga biteekebwa mu nkola okubeera nga nabyo biteekebwa mu nkola tukyazizza leero omusomesa atunnyonnyola ku bintu ebyenjawulo era ng'onono ye mukadde waffe Ssemwezi Lutaaya waliwo erinnya eddala buli wayogedde ssebo tebajjanga tebajjanga bwoba babeera baki oba nali olinnyonnyola ababi tebajjanga gy'oli ababi tebajjanga mukadde waffe obadde okyatunnyonnyola weewaawo ssebo ekitundu kino ekyokubiri erinnya nze Ssemwezi Lutaaya tebajjanga twakomye nga olubuko lumaze okwanjulwa eri ekabaka eri kabaka Kimera obadde onnyonnyola ekintu ekyenzizi ng'otugamba nti gino emitendera gye tulaba wane waffe nti ate ovudde mu guno omutendera kati ozze mu guno ate guno nti byadde ebyo byonna awo nno olubuko lumaze okufunibwa kwegamba mukadde wange mukadde wange kwegamba emitendera gy'abantu bano gyayawulwanga nzizi emitendera gino eyali omusomesa omukulu wetutegedde aweereddwa wamala yateekateeka abo baali bazze okuyiga obukomazi n'atayagala kubakuumira wamu mu kifo kimu abantu abo bonna n'abateekateeka nga bafuula naye nga sikugamba nti abavudde ebusujju bagenda kubeera wano n'abeegundi wali yaba ebateekateeka okusinziiranga nga webuye bwe yalaba naira ab'ebusujju abamu n'abagatta n'ab'emawokota ab'ebuddu waakyo nayenaawulamu ebibinja helo n'abaawulamu ebibinja mukaaga yesebo
ereri vingi ebyo byayawulamu buli kibinja we yakiteeka ku mutala ekyanja n'asimawo oluzzi nga tayagala bano abazze okutendekebwa ate batandika okutambula okunoonya amazzi kubanga kugambye nti ku kyanja ono aliko ensozi bbiri omutala kyanja guliko ensozi bbiri kakati olw'okuba nti waliwo ensozi ng'amazzi abantu bano singa banaabeera mu kifo ekimu amazzi gajja kuba gakkekwa olw'amazzi ago okuba agikkekwa ng'ate akimanya omuntu ali obulamu bw'omuntu butambulira nnyo ku mazzi kwe kubaawulamu ebibinja era buli kibinja we kyali n'asimawo oluzzi ze nzizi ziri ze wanyonyodde mu kitundu ekisooka enzizi ezo ze nayogeddeko omukadde wange kkiriza nkubiremu enzizi zino yaziwa amannya yesibo oluzzi olusooka lwe nakugambye waliwo oluzzi oluyitibwa musaba musaba abeerawo oluzzi olulala vuga ngoma vuga ngoma lwavuganga ngoma owaayo amannya ago sinaba kunoonyereza nnono yaago ne wabeerawo oluzzi olulala baluyita nakabuzi era weeruli ne wabeerawo oluzzi olulala luyitibwa kasulo nalwo weeruli ne wabeerawo oluzzi olulala luyitibwa nambi nalwo weeruli ne wabeerawo oluzzi olulala luyitibwa kyampujja nalwo weeruli era bw'otuuka ku kyanja enzizi ezo weeziri naye ndowooza oluzzi luno nambi ndowooza lwava ku linnya lya mukyalo oba nambi mukadde wange siyinza kumanya siyinza kumanya mannya gano nja kweyongera okunoonyereza osanga mukatuusa ekunaddako mu kitundu ekirala kale nja kuba nzudde amannya gano gye gaava weewaawo mukadde wange naye ku mutala guno mukadde wange kuliko ensozi bbiri kyanja abakomazi bano kwe baali ensozi bbiri ensozi bbiri kwezekwatuulanga abakomazi abo abajja mu ssettendekero eryekyanja olusozi olusooka baluyita jwabaana kati era luyitibwa jwabaana bw'otuukawo n'obagamba mutwale ku jwabaana balumanyi bulungi abataka b'oku kitundu kyanja mumawokota kitegeezwa waliwo enakugambye okyamira kabira era waliwo olusozi olula luyitibwa mamunyeenye z'ensozi bbiri ezaali ez'abakomazi era obukomazi bwonna bwonna bwatambulira mu kitundu ekyo kyanja ne ku nsozi zino ezitwogeddeko twabaana mamunyeenye ensozi ezettendekero we yali mukadde wange weewaawo ssebo ensozi ezo teziriiko mizizo nga bw'onaagamba oba bwempulira abavubuka wano nti abo ogenda ku lusozi ejindi n'osaba obugagga obufuna ebyo tebiriiyo ensozi zino teziriiko kyoyinza kwekugamba nti kino nti oba maanyi ganjawulo oba okugyako ensozi zino ziriko ensonga z'ekika ky'eŋŋonge nga bw'onooga nti ku lusozi waggulu okwo kuliko embuga etuddeko ku lusozi kyembuga ya jjajja gundi naye nga kwere ku lusozi okwo embuga kuliko nga mbuga ki era ku lusozi nga kyomuwuliriza ategeerera eddala ekintu kyonnyonnyola weewaawo ku nsozi zino kuliko amayinja amayinja ago batugamba galimu obuyinza obwateekebwamu bajjajjaffe nga balina ensonga ze baateekawo nga bw'omanyi nti mubeera mutwekisize
wa embere eno jetulimu mukadde wange kiriza nneme kutotola nnyo nsonga z'abajjajjaabo kubanga tebatera nnyo kwagala kuzasanguza kati kyensobola okugamba nti ku nsozi kuno kuliko ensonga era kuliko embuga ez'enjawulo era ebikolo ebikolerwayo mukadde wange wampasebo n'emikolo egy'enjawulo egikolerwayo era weegiri waliyo emikolo egikolerwayo bazzukulu ba Wamala nga bagenzeeyo bayigeerako ku lusozi okwo balina emikolo gye bakolerayo ku nsozi zino zenjogedde kujjo abaana emamunyeenye era waliyo emikolo egy'enjawulo egikolerwayo naye kkiriza mukadde wange nkomaawo ebintu by'abakulu tebaagala kubyanaamiriza weewaawo ndowooza mukadde wange muwanga kivumbi era sitewaliwo omukwano gwange oyo yagala nnyo ebintu by'obuwangwa nennono ateekwa okuba nga amanyiyo ne mukwano gwange jemba Richard ali mu kyondo ky'abawalabu abonna muganda wange mumanyi bulungi nnyo oyo mukadde wange jemba Richard nkubidde ku ngabo y'abaganda ayagala nnyo ebintu ebikwatagana n'ennono kituufu nnyo ate musajja ayagalira ddala ebintu eby'okuyiga kituufu kituufu ddala ayina ennyonta ey'okuyiga ate ayagala nnyo obuganda era ayagala nnyo kabaka we jemba Richard nange nkutumiddeko nnyo omuto wange omwami oyo bambi mwebaza kubanga ebintu bingi nnyo avujjiridde emisomo gino era sinza nakwerabira n'abantu sekinoomu ng'omwami Sekandi Kakembo Juma yeddira njovu waliwo mukwano gwange Sekajja Yahaya Kigundu Maiko Kalyesuula Muwada abo bonna bonna mwami Male Moses kwegamba abavujjiriza abo batukoze bulungi nnyo ne mwami Peter Moses Nanadda n'abantu bala bayitirivu mukadde wange yongera onnyonnyole ebintu ebyenjawulo oba byafaayo bya kika kya baŋŋonge oba okyali ku mbugo mukadde wange kkiriza nzire eri gye nali njagala okusookera mu kitundu kiri ekyasooka Wamala ono avumbula olubugo nakugambye obutaka bwe buli kyanja buli kyanja nga azaalibwa omusajja ayitibwa Ssenkungu Ssenkungu oyo mwana wa Kisolo Muwanga Ssebyoto Muwanga Ssebyoto obutaka bwe buli bweza mu busujju obwa Ssenkungu buli mu lumuli era lumuli kiri awo ekabira owetera ku mukono ogumu ogwa ddyo oba ogenda lumuli omukono ogwa ddyo gwa kkono oba ogenda kyanja era Wamala ono yasimbibwa n'omutuba Wamala ono wa mutuba yaweebwa omutuba mu kika ky'eŋŋonge era mu ssiga eryo erya Ssenkungu awo nno mu baana Wamala ono yazaalibwa ne baganda be abawerako ayinawo muganda we bwe nabadde njogeddeko ayitibwa Muganga ng'obutaka bwe buli Ffunvu Mawokota sikwe enjogera nti omuganga teyeeganga teyatandikira ku oyo era obuganga butandikira mu kika ky'eŋŋonge ng'owulira nti abaganga bano abasawo abaganga batandikira mu kika ky'eŋŋonge ffe tutandika obuganga era erinnya eryo muganga muganga alijja ku jjajjaawe Kisolo ensonga za Kabaka Kintu ne Kisolo ndowooza ozimanyi bulungi kwegamba nti ebintu bingi okukomaga kwatandikira kummwe obuganga buno omuwuliriza oba munnakyoto kyagwanidde okumanya nti okuganga kubanga kugema oba okuwonya endwadde byonna kwegamba n'obujjanjabi bwatandikira wammwe
obujjanjabi kubanga edda mu Buganda buno obusawo obwotera okuwulira abantu ne beeranga n'omusawo ogundi era nkola ku nsonga Buganda ekyo si kyaffe kya wano si kyaffe ky'Abaganda Abaganda baayinanga bujjanjabi era tewaalingawo basawo beeranga nti nze ndi musawo omukugu okuva e Tanzania nkwata amayembe yembe lyange lifunyisa abakazi nga wendi kimanyi jjajja gundi okuvaawo ajjajjaani tebyalingawo naye muganga yaleeta obujjanjabi era erinnya lya muganga alijja ku kikolwa kyeyakola okuwonya jjajjaawo ekiwundu kyeyafuna oluvannyuma lwa Kabaka Kintu okumufumita effumu ate Kabaka yamufumita effumu Kabaka yamufumita effumu Kabaka Kintu bw'amala okumufumita effumu olw'ensonga oba olyawo zenyiiza obutagenda mu kati ava mu bwe ebusujju ebweza agenda ewa mutabani we gwenjogeddeko Ssenkungu bamaze omufumita effumu bamaze omufumita effumu avudde mu busujju agenda wa mutabani we Ssenkungu kwegamba erumuli yali mu lubiri lwa Kabaka bw'amala okufumitibwa obutaka obutaka bwa kisolo bulinaanye obutaka bwa Kabaka Kintu ennono omuwuliriza mukadde wange omuwuliriza okumuzaako emabega akatono agwanidde ayawule tuvudde ku kukomaga kwa mulembe gwa Kabaka Kimera kati tuzze ku buganga ate bwe obuganga bwadda bwatandikira ku mulembe gwa Kabaka Kintu kaakati obuganga bwa mabega ku mulembe gwa Kintu guguli ku Kintu obuganga oyinza okuyita obuvumuzi bw'amala okufumitibwa effumu jjajjaffe oyo Kisolo agenda wa mutabani we bw'atuuka ewa mutabani we Ssenkungu emawokota eno gye twogeddeko obutaka bwa Ssenkungu buli lumuli lumuli kirinaanyaganye n'ekyanja bw'atuukayo ennono z'Abaganda nga tezimukkiriza kusula wamu mu nnyumba eyo eyaliwo nga ne muka mwana waali kaakati olwo ng'ayina kugenda wa muzzukulu we naye tewaaliwo ntambula mukadde wange mu kiseera ekyo agenda okutuuka ewa muzzukulu we tewaali muzzukulu we teyali awo mu lumuli mukadde wange wewawo baatambuzanga bigere tewaali boda boda oba tewaali boda boda tewaali kagaali kati teebereza okusiya gguka okuva ebusujju ojja emawokota ku kigere agenda okutuuka ng'eggwalira enyalaenya lyonna atuuka ewa muzzukulu we muzzukulu we bwe yamukubako eriiso n'amugamba jjajja naye omwana oyo yayinamu ebitone ebyenjawulo era obuvumuzi bwe yabulagira yasengula eggwawe lyali ekiwundu we kyali n'akiragira ne kidda awalala wa kirabira obulungi dindaku wiwaawo se ate era omuwuliriza tomutwala ku sipiidi yeetaaga okumanya engeri kubanga waliwo ekintu nno kye twabuuse abantu abamu bayinza okugamba naati ffe tetutegedde lwaki bamufumita effumu yali ayina ebintu byeyabba ebintu ebifaanana bwekyo simanyi oba ensonga ezo ziyinza okubeeramu embeera ya katwekisize oba omwana agwanidde azimanye kubanga naddala abaana kati abeddira eŋŋonge ndi mukakafu nnyo obubaka buno bateekwa okubufuna emirembe n'emirembe so ndowooza simanyi oba kiyinza okukola ensonga eyo nsobola okugiyita mu lukwakwayo nga nina ebimu byesisobola kujjayo naye waliwo ebimanyikiddwa era omuzzukulu wa Buganda byasaanye okumanya ye mukama wange ssebo mukadde wange kkiriza mbegeko katono baweeko nti jjajjaffe Kisolo
oyinza okugamba yali mukwata ddamula mu biseera ebyo yali mukwata ddamula ngono gwe tulina omukenkufu ennyo ensangi zino Charles Peter Mayiga ye yali Charles Peter Mayiga w'ekiseera ekyo yali katikkiro wa Buganda kisolo Ssekabaka Kabaka mu Kintu kwegamba kisolo mu bufunzi mukadde wange wampasero nti katikkiro wa Buganda yasookera ddala era naye yava mu kika kyammwe mu kika ky'engonge ye mwami gwe baayitanga Kisolo Ssebyoto erinnya lye ye yali Muwanga Ssebyoto Kisolo gonna gaali mannyage gegaali amannyage katikkiro yasookera ddala bannanga abamu yasooka owa Buganda Muwanga Ssebyoto Kisolo awo nno Kabaka Kintu agenda mu lutabaalo Muwanga Buganda yava mu kukekeza nnyago era omukekeze nnyago nga ne Kabaka yenyigirangamu mukulwanagana kw'Abanyolo n'Abaganda nga ne Kabaka musaale awo nno lwali lumu nga Kabaka Kintu agenda mu lutabaalo Obuganda yabulekera musajja w'ono yali katikkiro we ng'enkola bw'etera okubeera ng'enkola era bw'ebeera nti Kabaka agenda naye katikkiro abeerawo Obuganda bwe yabulekera kiseera kyayitawo bwe baagendanga mu lutabaalo baamalanga n'emyezi tebakomyewo Kabaka agenda okudda olutabaalo luwedde atukomawo mu lubiri yasanga tebyamusanyusa byali tebiwoomya nakabululu kwegamba Kabaka akomyewo okubajja gy'abadde mu lutabaalo atuuse mu lubiri lwe ennono ng'aba abagamufuuwa nga bwe njogera ya leero bwegamba bamugamba nti owategedde munno gwe waleka wano alimu ettu kakati ettu eryo lye lyaleeta obuzibu nti gwe waleka wano naye byonna byonna omusigirewo Muwanga Ssebyoto Kisolo ateekwa okuba yakola ki yabimanyi alina by'asubiza kaakati bw'atuuka okubuuza munne gwe yaleka n'amubuuza ensonga eno eri etya oli yamuddamu kimu buuza omusigirewo gwe wakola ki kitumbuuza kubanga walekawo omusigire gw'oba obuuza omusigire mu budde obwo nga ye katikkiro amwanukula bw'atyo nti buuza amwanukula nambi nantutululu nambi ayanukula Kabaka nti abuuza omusigirewo buuza katikkiro yaba akubuulira katikkiro akubuulire sebo katogunya oguwanda nga Kisolo yali ali ku butaka bwe nga ayitibwa ebigambo byali tebinnaba yasanga Ssaabasajja obusungu bwamaze dda okumulinnya nange mbumanyi obusungu bulinnya ate ebyaddirira teryali fumu kwe kumufumita effumu eyo lye twogeddeko naye bw'amala okulimufumita yali tannaba namunnyonnyola ng'ono effumu lyamuyingidde dda ono agenda okutegeera ekimufumisizza effumu ng'ate ddala ensonga yandibadde asobola okuginnyonnyola Ssaabasajja era n'amubuulira ensonga eyo kwe yava era ani agivunaanyizibwako naye nga teyafuna mukisa ogwo n'akwata ebibye ebyanguwa bwe yafuluma olubiri yadda ku butaka bwe bw'atuuka ku butaka yayitamu buyisi n'agende wa mutabani we Mawokota Ssaabasajja
ama uli raga agifumu gagwa mumatuga hawa taka ya kabaka yafumise katikiro kabaka yafumise musa ye katikiro hawa taka baduka za mwa ivajia babuza chichio gubadi na hawa nyunyura bagi loko ete gireze songa ngadala saba sajja te ete gireza gurunji songa izo kwegamba iluru chiko nirusaba saba sajja wampa seo linda ko omuza omunyo nyole katikira atuse wa mutabaniwe ali jukira bamufumise fumu era bamufumise fumu no msayiguti ilika guti ilika atuse aji atuse yechi ibwali idirenya watuka ya nyonyo isonga zivulite mu mutabani kwa ita senkungu kwe gamba senkungu yali mutabaniwe ono mutabaniwe ndala ye mwano uku bili azivulite mu mutabaniwe mutabani ya mugamba na ye inono tetu kiliza kukola chi uwira wanukusinzira kubuwangu wa wafi wali uwa muka mwana nga mugamba na ye mutabani muzukuru wangu muzukuru wo ila mutabani wange haino mutara gwe yasenga ko omutabani oyo yali funvu kati okufa ono muganga omutabani mutabani wa senkungu mutabani wa senkungu kakati ya mugandi muzukuru yasenga ku mutali funvu na hiji obukola ki kubanga eri gyali iyo wegazanya wano obuko nono te kukiriza obuwangwa bwaffe te kukiriza kwegazanyiza wano sezala te okujaba ku mukamwana ira nga tadda mudene nga agenda funu efungu kiri awo kyamira ka mmengo noyingira munda nga atuuka funvu muzukuru we bwe yamulabako yatuuka ebwalirenya na mugamba likanda binga munyonyola nsongo muzukuru nga agamba kubitone tonda biyanga bira ngenda kukozesa ako ekitone kimu omuzukuru oyo nga alagira ekiwundu wekyali kiveewo kidde wakirabira era bwe gwali yayogera bwogezi nga akozesa kigambo n'alaga n'okulaga wa wayagala ekiwundu kidde nti kiwundu gwava wano dde wano va wano dda wano nga bwe wawulira ng'omuzannyo guno va munodde muno va munodde mu kakati ye yamugamba bugambi va wano odde wano wenkulabira nkujjanjabe ekiwundu nekisenguka ekiwundu nekisenguka awo bwe bwali obuganda mu kiseera ekyo amaanyi ago era abantu bangi baagala bako gamba ne gasaasaana mu Buganda gagenze gasebengera myaka gino mukadde wange wampa sebo kye njagala abantu baffe bamanye bwe mba seerabidde enkola eno ey'okusengula naddala ebbwa lyonna okuva mu kifo ekyokudda mu kirala enkola eyo ne kaakati ekyaliwo eriri abagikola naye nga sebo ate simulokole maanyi gaffe kwe gamba nti amaanyi gaffe gali galiwo era bw'amala okusengula eggwa eryo jajjaawe yamutendereza nnyo yeewuunya omuzzukulu amaanyi gano gyagajje era ye muganga oyo eyatandika obuvumuzi n'amugamba kati gwe muganga olw'okuwonya jjajjaawe era kyova olaba abavumuzi ensangi zino ndigenda ew'omuganga omuganga oli boogera ku muganga ow'eŋŋongi aganga ensonga zino genda ew'omuganga nekitandikiraawo yekitandikira yabutandika era buli muntu yenna ali mu nsonga ezo nga tagenzeeko wa muganga ayinza okuba byakola biyinza okuba nga tebituukiridde bulungi obuganga bwennyini nnyini buva mu kika ky'eŋŋonge era buva funvu awo
kale kwe gamba nti mubikabi ya femuno mwimu amanya agenja ula atefe getuta tualanga chintu chukuru aba uliriza bate kukumanya nti emirembe gy'abantu aba abali tebasoma fibe tutwalanga abatali bagunjufu kya tebali bantu bagezi nnyonyo echi bali bagezi ddala n'olwekyo sebo ne banyaba abatugoberera boyingira eddiini lw'otayagala ddiini nnyonyo weerabire gwe gye wava era ekintu ekikyasinze otubonyaabonya wane waffe kabeere Buganda yaffe yennyini kufutiri nti tuse nyo kuva kunono ate ne tudda ku ddiini naye n'olwekyo abantu baffe babeere nga bamanya nti obuwangiro bwabwe oba obuwangiro bwabwe n'ebika byabwe kintu kikulu nnyo nnyini ddala n'olwekyo bassebo ne bannyabo njagala kube